Abatuuze ku kyalo Nsumbi Nansana baliko omuvubuka gwe bakutaata emiramu gy'obukulu 32 oluvannyuma lw'ekigambibwa nti aliko omusobozi w'engoye gw'afeeza n'amugyako engoye ng'amulimbyelimbye nga bw'agenda okumuleetera ssente ssaako n'ensimbi enkalu 1,000. Sente mpali za mugumu satu gumu satu nangamba tewali buzibu nanja kwe mpali mbili nandeka kuchikumbira nakirira katubu yakiridde nangamba kankomewo tuje tulondemu mpali endala tukwe mtuwawe satu kweke mtuwawe itano katinimu kwa se mtuwawe eki ne mpali nge munga jamba demura jikute omkwata yokechi Steven inga bade ya kasenga kushalo chino wabula wabuzi duwa kana katano wado kwe kwatu wala butede vujasula ngenu basanze yomu chara wena kawere ngona kanyo kwegayirira empale z'ebbiri n'emitwalo ebiri ejjo ngaalikuwaki musanzeemu ebyekibbite muli kibakinziba wano bannange nankeera nenoonya akasente mukazi wange abeereyomuma. Okusinziira ku John Ssettaba mutunzi w'engoye ategeezezza bw'ati ku nsonga eno. Jangu nabe mu mpalizo kati we yafunyire dda gundi chansi yakukolaki yakudduka. Kati mukugenda nimugoberera n'ambuza abakazi nibagamba wawe tetunaba kumulaba. Kati bunakomyewe mabega nimbuza omukyala nimugamba wandagamba agenze dda. John Nabikyongo yaddukanya enju zino alambuludde bw'ati ku nsonga eno. Kazi yajja n'asasula ennyumba kati zesimanyi. Bamaze obanga siwa. Bakusasula emyezi ebiri. Atwala ebyokwerinda ku kyalo kino Frank Lumu asabye abatuuze okubeera abeegendereza eri abantu ekikula bw'ekiti ng'oluvannyuma Steven yakwatiddwa poliisi n'atwalibwa abitebye. Omwami mufunye ensazi basajja bamukuba bulungi kibooko bamuwaamu nemubajjako tusaba zino tuva ku saakinga tusanzeeko mpale emu endala eziweza mu kyalo tewesiga muntu gw'otomanyi. Kitegeera abantu baki wakalana nnyo. Julius Kiguli yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.